Kulokutawala sabiti na kachwa wa paramita kebio kweli nda. Kakunya wakulu mshonge chebio kweli nda kumbaya jibari bagari suko msebu satu. Ngachoka paramita liyesa ziba kendeze kumsimbi. Ole ufinabia guange bitanda wa kutede ila. Choka minister wa nsonga zo muda mguangu wechisikiza abdala chwanu kamuni ya mayuni. Wamuna mula kubati ndugwa migada chikira bantu kubizinga biebu vuma. Baga machoche chisele bitongle vya government okendeza kumsasanya nisimbi mpye vitali vya ankizo nyo. Nge matuka zo mkulembeze guanga. Nebidala. Now yes tuweta kwa mkulembeze guanga. Okucha mbulubu ni mkube langa lise. Na hizi zi priority tuina kusasanyo mumbi ya vili muka mungu. Okugula entambula. Hizi zi priority. Tuwa kusasanyo mumbi mbili tebida tunabikola mbudget ya dila kuhu. So, kuhuangu. Obuzibu wa obuli mu gwanga wa ngoluta manya wa priorities zizi. Obuna kwa tuna manya priorities waziri wawo tuino kuteka sente za fende gwanga. Na Uganda wajia kufuna value for money. Obuli mso wa mkwanga. Kwa wasteful expenditures. Look, zizi nukumanga za mugaso. Nye mkasi ya karunga medals. Nga medals. Umbi wina. Tende kate vivida. Yes, chabwe tavu. Chabatu beta kukusimiwa. Na ya abantu abo tebajja kunyiga bwe bana amanya nti tetusiimiddwa obula tujja simibwa omwaka ejijebi. Kiwanuka atuuse n'okutegeeza ng'ekitongo ky'ebyokwenda bwe kitunuliddwa ennyo ng'ekisinza okulinnyira eddembe ly'abannansi. Nga kale okubawa ensimbi ennyingi kubeera kubongera maanyi kutuntuza bannansi. Naye n'okwata ssente okuteeka mu byokwerinda ate nga bebakulembera okusobola eddembe ly'omuntu. Bebakulembera okuwamba abantu. Bebakulembera mu kwenyigira mu mivuyo egy'enjawulo n'egy'okubba akalu. Bebakulembera mu mivuyo gy'okubba amataka. Kibeera kitegeeza tutya abalina mu bwesige. Ono wabula akiikidde ensingi eri gavumenti egamba nti ensimbi terina bulungi. Kyokka nga mu kusonyiwa abagula emisolo yafuuka mmere yaabwe. Kyagamba nti si kituufu mu kiseera kino. Extending incentives, tax incentives. Makampuni ag'enjawulo over 7 trillion okubanga ziri mu bantu nga babidika batasasula misolo. Twani maximizes abantu abalina okusasula omusolo aye ne tumanya wa ssente zirina okuteekebwa tugende bajeti yetu tugituume ebyabulamu bajeti eddako tugituume enguudo nti bajeti eddako tugituume masomero nti bajeti eddako tugituume emirimu mu mbeera eyo. Ku ky'ebitongole by'okwenda okubanjibwa ssente nnyingi ategeeza ge basaanye okwongezebwa ku nsimbi. Ono atuuse n'okwebuuza ensimbi ezijja mu kisaawe ky'ekkololo ekiregekebwamu emikolo entakera. Nti ekisaawe ky'ekkololo kiri under Ministry ya Defense. Niba tugamba munna mukimanyi bulungi nti mwaka mwezi ku mwezi lunaku ku lunaku wabeerawo activity. Ni olwo watu sooka wabuuza nti ssente mmeka ze musolooza ku kisaawe kino nga batugamba milioni 15 ze zirimu. Nti endala ziri mu kimubanja bagenda kusasula oba tebalisasula nga balyangaazi. Kwe kubasaba osooka batuleete. Bameka bakozesa ekisaawe ekyo era bagenda kusasula batya. Mwongeremu Mbaka Robert Nduga Migadasa yamanyi kati ekiwe mu kulwanyisa ekirwadde ekizingamiza ebyenfuna by'eggwanga nga y'enguzi. Noolwekyo kye twetaaga okulwanyisa si kukendeeza na budget ya State House oba kukendeeza budget ya Defense naye kulwanyisa nguzi. Kuba ne bw'ona alikwata ssente zonna n'oziteeka ku education n'oziteeka ku agriculture olwaleero projects nyingi ne mu by'obulimi nga otulambula ne tukola oversight. Olaba ssente zaagenda naye nga tulaba mulimu. So ekizibu kyawo tekibeera ssente kutagendawo. N'ekibeera kya ssente kugendawo nezikwatibwa. Tekinnamanyika bw'embalirira y'omwaka gw'ebyensimbi ogwa 2023-2024 yakusinga kwene gwako olw'ebifuna ebyagootaanyizibwa olw'ensonga ezitali zimu. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.